Shoza Uganda wali kikyuka zona ziri ku kikwati bakamane bye basoko kukola ne bafefe bali mu kukola so buli generation ekopa generation kadde so cyane data kiri nnyo ku generation ne bange ekola byayo tutwala bintu nyagidde kuli yato engeri gyagidde mu stage atayazze bali kola dda so nadenze omanje tunanyo wow factor mu show show enjira ngatene mu wow factor sirinda so akulinda so sala bye mu kirungi sala bye kipye kirungi kiraddemu namula bene confidence mulungi ti muntu wa freestyle ta disappointing akuba choka kinabye mu wow factor yambuze nganzi omuntu yeah ayagala abayimbi balina okukola nnyo okujjako entrance ye gye yaleese yabadde y'amaanyi nnyo omanyi hip hop kujubisa hip hop kwejubisa ate hip hop omuntu asookera mu kinaga nti wakabi yasinga hip hop showbiz kati abantu abamanyi showbiz mu hip hop batono okay Gravity abadde akyalina akatala ka hip hop aka showbiz wala ne Navy alina sente yagenda okukeera mu kyo kumanya hip hop nti hip hop showbiz kitegeera hip hop kulumba hip hop kuvuma hip hop kujerega hip hop kulaga nti no gwe kabaka wa hip hop munakyosizo zopanga segwe kabaka hip hop naye nga gwe kenyini gwe soko kyetuma then ba fans bo ne bakigattako so fefe ogantu wa kabaka hip hop baya tadde trade abasajja bakuba cricket oval ba Gravity Gravity bayina record ku Freedom City bayina record ku bajina batwali cricket oval osegera ti cricket oval ntono nnyo kyako nganda cricket oval ntono nnyo ku gundi ku Jazz pia agamba Jazz pia singa hapana hiyo ne sente zayo zaukana ostegera sente za Jazz pia wogera jipangisa ni milioni nga 20 bokaye nenye 15 bajikuwa ostegera Freedom City eri ku milioni meka eri ku milioni 23 bokaye nenye 2 bajikuwa cricket over eri ku milioni meka sente kinonyereze sente nyingi so record ye mu giant mu category ye mu hip hop omuntu goyino kuwa respect ni Gravity omuntu nti astandinze abaddewo ebbanga lyonna kizibu nnyo okuwangalya mu hip hop emyaka 10 no versatile nga noddako n'okomayo n'okubako dance oludda mu hip hop n'okola ekivu every year okitegeera n'oleta abantu bakulaba abantu bakulwanyisa nga ostandinze kati yeebaze nti ye ne principal yamukoleddemu okitegeera kati okumanya amaanyi ge tetunagategeera either gadimanyi ga principal oba gabadde g'amaanyi nti omuntu ali ku saidi y'abantu omuntu abeera ku saidi y'abantu mwawufu nti omuntu ajja kujja because awagira president Kyagulanyi nti president Kyagulanyi ayendosi nga tugenda tuwagire kafeefe ka small slapper naye waliwo omuntu oli atajja kukeera makya kugamba nti sijja genda as principal nja kukola show yange ebirewo kati nayijja ayogere ki kubanga yete yagenze kuna wani wa principal ne principal teyamupostinga kati yayogere kirungi kwanza jukira Gravity ya Uganda ostegera kati ejo wakanti yasinga mu Uganda abamulalu tulina empologoma ezibaddewo ezikoze ekyo neegi kyakoze emyaka 10 emabega sikitegedde Regi kati bwaganti yasinga mu Uganda abamulalu. Why do you say like that? Because nekika kya Regi kya music kyakuba si kyakweraga tayimbira mibiri bikiyayimbira myoyo okitegeera kati ajja kwawukana ku Fefe Busi nti Fefe Busi yayimbira mibiri tayimbira mibiri kusanyuka tayimba message kijja okulowooza musajja yayogedde ekigambo kijja okuntwaza maaso ne maaso okitegeera nti eno waddembe kweyita nti yasinze yalina odds because nga nagamba nti hip hop kwewaana hip hop kwejulisa naye ate Gravity ali mu kaliba ndala tujukiza muntu Gravity yalumbako ne principal naye era tekyamugana kukola kifu yakola kyali kya kisiru nga Gravity yakola kya kisiru yayocha okumba principal nga ye bati nga ye mu hip hop mu film gyalimu kyali kimugasa nti hip hop olina okubeera empologoma olina okubeera untouchable hip hop olina okubeera ng'osukkulumye n'emmotoka gy'ovuga erina okwawukanako n'ennyumba gy'osuulamu erina okwawukanako hip hop olina okulivinga legacy eyo nga faani akutya n'okutya you understand kati fefe yes afunye abantu
kati ekiseera akyuse mu brandi ye. Okay. Brandi ye agifuna eddala ya hip hop, si ya hip hop nga we yagambye oli. Yagambye Gravity yayimba hip hop. Kati brandi ye agifuna ya hip hop. Ndi hip hop ovenga ate okuva ku ngato nga fanta jjambala. Bw'oba afunye sente kyusaamu n'emmotoka. Buli kimu kikyuse. Buli kimu kikyuse. Ne music mukyuse. Otulaga nti oli wa hip hop. Ne music mukyuse oleme kutambulika mu instrument z'abantu ze bayimba edda. Creating your own legacy. Because instrument z'okozesa bazikozesa dda. Osegera kubanga bazikozesa dda kiba kitegeeza nti okyatambulira mu bibiri bibali. Ate hip hop ya creating a new ideas, ya creating a new followers, ya creating abantu ababo. If it happens fefe nebanga battle ne bucha ku macha ne Gravity. Ngana kola Gravity. Fefe omujjako freestyle. Sikutegedde. Sign sigitegedde. Amanyiga fefe bosi gonna gale bintu bibiri. Esawa freestyle jali kusaidia abantu. Wamujjako freestyle asigaza abantu because abantu bawuliza mu president kyabagambye ate ye ayagala nkyukakyuka. Otegera kati omujjako ebintu bibiri tolina omuliza ku Gravity. Togera ku muntu abadde emyaka 10. Brad Fefe ajja kuba Gravity. Togera ku muntu abadde emyaka 10 ng'akola show buli mwaka. Togera ku muntu atalina luyimba lumu hit song, alina mega songs z'alina. Togera ku muntu nti gubanga matajja kusobola eyasanga akatale nga kali stiff, na penetrating. Yes, ekigamba stiff akatale nga kazibu na penetrating. Ne kati wano akatale kali open. Ndi tulina abantu abayimba nga computer zibayamba okuyimba naye nga sibayimba. Tulina abantu abayimba nga bayimba because of nti oli yali atambula na muyimbi. Ate n'ogagala tosobola kusinga taata wo magezi. Fefe oli taata we mu music. Ani Gravity yamulaga enzigi za music, yamulaga waatakula. So bw'oba ogenda kudiisinga omuntu gw'oludde gw'olabirako ng'ekyokulabiko yakutuuzako mu mmotoka ye n'akulaga abantu, omudiisinga mu mpola, omudiisinga mu ne respect. So nze nvaagulu nga ngamba nti Fefe yalibadde yeerigira kuba hip hop abalala abato kubanga kaliba Gravity jali mu ddala nnyo, ali ahead of Fefe Busi. Kati Fefe yalibadde creating an empire ye n'amenya legacy ya Gravity. Naye wakajja myaka ena tolina kutuukako mu hafu ya Gravity. Gravity biki byasenza Fefe? Buli mwaka badde ne show nga zitunda ate nga ziri mu bifo ebizibu ebyokuletamu abantu. Genda ku Freedom City bakubuuze baani abalina likodi za Freedom City. Gravity aliko omu ku bo, Beatrice, Gloria Moses, Gravity, David Vitalo, Chris Evans, Ebonies be balina likodi awo. Si buli muntu asobola okukola show. Osegera Jazz Pia zinagambye Fefe Busi mujjeko amaanyi g'abantu, omujjeko ne freestyle oba omumazi. Osegera si mubi, ali talented, ali promising, but bw'obanga ogenda keera ku makya kudisinga omuntu yakuyambako mudisinga with respect. Alina okuteeka Gravity ekitiibwa. Tokeera ku makya kola nga Gravity byabadde akola bannavio. Tina Gravity abadde avuma bannavio n'abateetaagisa. Abadde ayisaamu bannavio eggaali n'ewatajja. Nti nga bannavio bakola beba pavinga way Gravity okweyagalira mu music gwalimu. Ne Fefe alina okuwa Gravity respect because you are paving a way. Fefe kweyagalira mu music gwalimu. You understand? Yes, way. Okay.